Gano ge makaga hamu Mukasa yali sechibobe ya soka gasangibwa ku kyalo hamu Mukasa mu kibuga kye Mukono wakati. Agawanga dekati emyaka egisukka mu kikumi nga buli kimu kikyali nga bwe kyali. Okusinziira ku hamu Galabuzi Mukasa agamba bagenze okukiraba ng'ekitiibwa kya hamu Mukasa kigenze kisebengerera buli mwaka. Kobo Mukasa kano kwe kusalawo basitukiremu nga baddamu okuzuukusa erinnya lye. Kati ekitiibwa kya Mukasa kino kitereeza obulungi n'okifunamu n'okukitegeera. Okukungaana kuno n'okutandika ebintu bino kigenda tuwa ebirowoozo n'okutegeera. N'okulaba engeri nti tuwongera okututumula n'okutuula n'okulowooza kitwanisa innovation okuyiiya tukuumye tutya erinnya lya Mukasa emyaka bisatu ebiddako mu maaso n'ekifo kino kisigale nga heritage nga bakoze tukoze kasubi. Mbotuka mu ddiiro lya maka gano osangamu ebifaananyi by'abantu ab'enjawulo naddala ab'enkizo mu Bwakabaka bwa Buganda n'abamu abaakuliraka amaka gano nga kino kye kimu ekiwaliriza kati abaliwo okulaba nga baddamu okusitula erinnya lya hamu Mukasa. Yava mu famire etaali y'amaanyi najja nga yeezimba yekka nga mwana muto ate n'afuna omukisa munene nti yali ayogera ennimi ezeewunyisa nga aziwandika n'ozoogera Oluzungu, n'Oluwalabu, Oluganda, Olunyankole nga zonna azimanya azoogera bulungi. Galabuzi annyonnyola nti hamu Mukasa yayamba nnyo ekkanisa ya Uganda naddala mu bulabirizi bw'e Mukono nga muno mwalimu okubagabira ettaka kwe bazimba amakanisa agasinga obungi n'amatendekero okuli kati ne yunivasite ya UCU. Omusajja yayamba nnyo okukulaakulanya Buganda kubanga bw'otunuulira yagabira kumpi amakanisa mangi mu Mukono muno ne mu Buganda ge yagendanga awo ettaka nga gagenda gazimba amasinzizo. Era ekisinga okumujjukirako ettaka lya UCU gye baayitanga Bishop Taka. Hamu Mukasa takkiriza nnyumba n'emu muno mu kyaggo kubanga terina mmere. Ng'era bw'akusanga tolina mmere kiba kibonerezo. Era yagabira abantu bangi ettaka balimenga emmere eyawaka. Agamba nti n'obutonde bw'ensi nabwo yabussaako nnyo essira nga muno yagenda asimba emiti egimanyiddwa nga ppala nga gino gyali gya muwendo nnyo olw'amasanda agagivaamu okugakozesa okusiba ebiraka mu mipiira gy'eggaali n'emmotoka. Yali muntu ayagala nnyo ebyokusoma, ebyokuyiga ate n'okuzimba eggwanga. Era ku mulembe gwe nga Ssekiboobo wa Buganda yasimba nnyo emiti gye bayita egya ppala egyakolanga bagikozesa nnyo okukola amasanda ago. Waliko sengatto okola emipiira gy'emmotoka era Mukono yalina emiti gya ppala mingi nnyo era abantu bagenda bagisala nga tebamanyi lwaki bagisala nga tebamanyi muwendo gwagyo. Galabuzi agamba nti bataddewo ekibumbe kya hamu Mukasa ng'akabonero k'okumujjukira era kigenda kuba nakyo kya bulambuzi.